okukwasa nyaffe Bikira Maria ekitiibwa kyaffe tufune amaanyi agamaliriza eklezia yaffe. Twongere okukwasa abakristu bonna abali ekitiibwa kino awamu n'ekipande kyonna ate okussa ekimu n'okukolera awamu. Twongere okukwasa Omukama abakristu baffe abatuddeko Birabika Byango nannyini wano Noweerina Margaret Sajjabbi esa abakristu waffe Mutala Kayikala Omukama abawa ekimuliro eky'emirembe. Nzikiriza Katonda Paati omuyinza wa buli kantu eyali mukutuukubwamu omutuukirivu n'azaalibwa Bikira Maria n'abonabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato n'akomererwa ku musaalaba n'afa n'azuukibwa n'atta emagombe mu lunaku lwokusatu n'azuukira mu bafu n'alinnya mu ggulu atudde ku bwadde bwa Katonda Paati omuyinza wa buli kantu alijja okulabira abantu abalamu n'abafu. Nzikiriza Mwoyo Omutuukirivu, Eklezia Katolika Omutukuvu, n'okussa ekimu kw'abatuukirivu, n'ekisonyiwo eky'ebibi, n'okuzuukira okw'emibiri, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Twemmere yaffe ya buli lunaku otusonyiwa ebibi byaffe era naffe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa naye tyokole mu bubi. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yesu waffe, otusonyiwe ebibi byaffe, tuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi. Bikira Maria otuwe emmere yaffe ya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa naye tyokole mu bubi. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria Omutuukirivu Nnya Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina.
omusambakazi bonna n'ensonga n'endayo y'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waliwo omusambakazi bonna n'ensonga n'endayo y'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waliwo omusambakazi bonna n'ensonga n'endayo y'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Maria ojjudde enneema Omukama ali naawe waliwo omusambakazi bonna n'ensonga n'endayo y'omukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Katonda n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu. nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizibwa. Ebikolera ekitiibwa ekikola ekyokubiri Yesu Kristo alinnye mu ggulu. Biikira Maaliya otwongere essuubi ery'okulokoka. Kyaffe ali mu ggulu erinnya lye litiibwe, obwakabaka bw'obugulu ebyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa naye twokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda asabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Katonda n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu. nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga
ag'obusaasizi bwo. Ebyekitibwa ekikola ekyokusatu Yesu Kristo asindika Mwoyo Mutuukirivu ndatunebe Bikira Mariya yafuuka Mwoyo Mutuukirivu ne batuleetera. Kitaffe ali mu ggulu erinnya ly'ekitiibwa obwakabaka bw'obufuzi ebyeyagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa naye twokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Faatiri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu. Nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Yesu waffe Otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonye omuliro ogutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi bwo. Ebikola ebyekitiibwa ekikulu ekyokuna Bikira Maaliya atwalibwa mu ggulu. Bikira Maaliya tusabire. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litiibwe, obwakabaka bw'obudde ebyeyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa naye twokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maaliya ojjudde enneema Omukama ali naawe, oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaye naye wa mukisa. Maaliya omutuukirivu nnyo Katonda tusabire ffe aboonoonyi,
kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Paati, n'eky'Omwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Yesu waffe, Otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonya obulamu obutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga okusaasizibwa. Ebikola ebyekitiibwa ekikola ekyokutaano. Bikira Maria alya mu ggulu obutagooka. Bikira Maria otusabire obufu obulungi obuzikiza ebikola ebyekitiibwa. Kafa ali mu ggulu erinnya ly'ekitiibwa, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa, naye kyokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo wa Katonda, otusabire ffe aboonoonyi,
kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaalo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnya Katonda otusabire ffe abono, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaalo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnya Katonda otusabire ffe abono, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaalo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu, nnya Katonda otusabire ffe abono, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Paati. N'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye ne kaakano ne bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ye Yesu waffe. Otusonyiwe ebibi byaffe, otuwonya omuliro obutazikira, abantu bonna batwale mu ggulu, naddala abasinga okwetaaga obusaasizi. Mirembe ayi kabaka omukyala. Nnyaffe ow'ekisa, bulamu bwaffe, essanyu lyaffe, essuubi lyaffe, emirembe. Tukoowola gy'oli, ffe abaana bagoba ba Eva, tukusingira nga tukaaba nga tukwegombe mu kiwonvu kino eky'amaziga. Ayi omuwolereza waffe, amaaso g'ak'ekisa ogasimbe ku ffe, n'ereero omwana omugalo omutulaganga nga tuvudde mu kitundu kino. Ayi omusaasizi, ayi ow'ekisa, ayi Bikira Maria omuteefu. Amakendo ga Mariya omubeerevu. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristo tusaasire. Ayi Kristo tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristo tuwulire. Ayi Kristo tuwulire. Ayi Kristo tuwe. Ayi Kristo tuwe. Batyo ow'omuggulu Katonda. Osaasire. Omwana omununuzi w'ensi Katonda. Osaasire. Oyo mutuukirivu Katonda. Osaasire. Fente omutuukirivu Katonda omu. Osaasire. Mariya omutuukirivu. Otusabire. Omuzadde omutukuvu owa Katonda. Otusabire. Omuberevu omutuukirivu mugole w'ababiikira. Otusabire. Nnyina Yesu Kristo. Otusabire. Nnyina w'enneema ya Katonda. Otusabire. Omuzadde omutukuvu ddala. Otusabire. Omuzadde omwekuumi ddala. Otusabire. Omuzadde yaba olubuto n'atayonooneka. Otusabire. Omuzadde yazaala n'atayonooneka. Otusabire. Omuzadde asaanidde okwagalwa. Otusabire. Omuzadde omulungi eyeewuunyizibwa. Otusabire. Omuzadde omubuulizi omulungi. Otusabire. N'omutonzi. Otusabire. N'omulokozi. Otusabire. Omubererevu omwegendereza ennyo. Otusabire. Omubererevu omutiibwa. Otusabire. Omubererevu ataggwa matenda. Otusabire. Omubererevu omuyinza. Otusabire. Omubererevu omusaasizi. Otusabire. Omubererevu omwesigwa. Otusabire. Erabirwamu obutuukirivu. Otusabire. Ekitebe ky'amagezi. Otusabire. Ensibuko y'essanyu lyaffe. Otusabire. Nkuluze ebirungi eby'omwoyo. Otusabire. Nkuluze ey'ekitiibwa. Otusabire. Nkuluze ennungi ennyo ey'obujjumbizi bw'eddiini. Otusabire. Ndowooza etategeerekeka. Otusabire. Omunaala gwa Dawudi. Otusabire. Omunaala gwa Ssanga. Otusabire. Ennyumba ya Zawabu. Otusabire. Entuuko y'endagaano. Otusabire. Wankaaki w'eggulu. Otusabire. Munyeenye ya ku makya. Otusabire. Abantu abalwadde. Otusabire. Ekiddukiro ky'aboonoonyi. Otusabire. Obuwagiza w'abanaku. Otusabire. Omubeezi w'Abakristu. Otusabire. Kabaka w'abamalayika. Otusabire. Kabaka w'abajjajja. Otusabire. Kabaka w'abalanzi. Otusabire. Kabaka w'abatume. Otusabire. Kabaka w'abajulizi. Otusabire. Kabaka w'abanyiikivu. Otusabire. Kabaka w'ababeererevu. Otusabire. Kabaka w'abatuukirivu bonna. Otusabire. Kabaka eyagwa munda nga talina kibi kisikire. Otusabire. Kabaka eyatwalibwa mu ggulu. Otusabire. Kabaka wa Rosaali entukuvu
ddala Otusabire. kabaka w'emirembe Otusabire. kalika ka katonda akajjawo ebiri by'ensi Otusonyiwe ayi Mukama. kalika ka katonda akajjawo ebiri by'ensi Otuwe ayi Mukama. kalika ka katonda akajjawo ebiri by'ensi Otusaasire. ayi nyina katonda omutuukirivu tusabire Tulyoke tusaanye okufuna Yesu Kristo yatusuubiza. wegayirire ayi katonda tukwegayiridde ffe abaweereza bo olw'okubeera abalamu bulijjo mu mwoyo ne mu mubiri ate ku lw'okusabira Maaliya ombeererevu omutuukirivu tuwonye ennaku ez'omu nsi muno tufunyise mu ggulu essanyu eritaggwaawo kikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ayi Yosefu omutuukirivu tuddukira gy'oli mu nnaku zaffe Ate nga tumaze okwegayirira omugole w'omutuukirivu ddala atujune tukuwanjagira naawe nga tukwesiga nnyo tuwolereze okubeera okwagala kw'oyagalamu Biikira Mariya ataliiko bbala nnyina Katonda n'okubeera omutima ogw'obuzadde gwe walina ku mwana Yesu tukwegayiridde nnyo tunuulize ekisa ezzadde Yesu Kristo lyanuza n'omusaayi gwe era tujjune mu byetaago byaffe n'obuyinza bwo n'obuyambi bwo. Ayi omukuumi w'ekika kya Katonda omwegendereza ddala kuuma ezzadde lya Yesu Kristo eryalondebwamu. Ayi Kitaffe atwagalira ddala tugobeeko akabi konna akatuwabya n'akatwonoona tugirire ekisa. Ayi mukubiriza waffe ow'obuyinza ng'oyima mu ggulu tuzibire mu ntalo ze tulwanamu n'amasitaani era nga bwe wajjedde omwana Yesu mu kabi ak'okufa nakaakano ekezya wa Katonda omutukuvu mutaase mu mitego gy'omulabe ne mu kabi konna tubikkeko akasubi ffenna bulijjo tulabirenga ku bikolwa bye ebirungi naawe nga bw'otujuna tuyise bulungi waffe tufe bulungi tuwebe okwesiima okw'emirembe n'emirembe mu ggulu. Amiina. ate kimpowooze ng'emmanja Ombalagavu ng'omwezi ate makana ng'enjuba atiisa ng'ejjeeta z'okulwana y'ani. omutima gwange gugulumiza Omukama n'omwoyo gwange gujaguliza mu Katonda omulokozi wange. kubanga yalaba obwetowaze bw'omuzaana we okuva leero amawanga gonna ganampitanga wa mukisa Kubanga nannyini buyinza yankolera eby'amaanyi erinnya lye likuzibwe. ekisa kibunyaamu ki okuva ku zzadde erimu okutuuka ku ddala Yakola eby'amaanyi n'omukono gwe n'asaasaanya abeeguza birowoozo bye balowoozanga mu mitima gyabwe. abeekuluntaza yabajja mu ntebe n'agulumiza abeetowaza Abalala bamufumbira ebirungi abagagga n'abaggyawo obukungu. ye wa Isirayiri omuweereza we ng'ajjukira ekisa kye Nga bwe yazaanya bajjajjaffe Ibulayimu ne bazzukulu be emirembe gyonna. ekitiibwa kibe ekya Paatiri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu Nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe.